Omusajja wa Seno. Oli awo ne wakyewusi mugamba ki? Ndo kachere. Mwale mwa. Emipira gibalemye okukuba mulyawo mutunula butunuzi. Mubeerenga mmanyi ffe tusanyuka busanyusi. Tweyagala bweyagazi. Buli kimu kitambulanga yetu twakisuubira. Ate ongata nono. Baani. Ono wa Chelsea. Ali kati no wa Chelsea yeta nasha tugamba kubanga ate ye yani baddabi pana mu ddala. Mmanyi timu zammwe bazikuba buli jo eziriwa. Mani jogera ko boyogera kwa Seno. Kadogolozo hizo wangula. Mumani mulimu musambiki asingo wa Chelsea sente nyingi. Mukama kati gwesika n'okusirika. Ekisooka toyina timu yonna oba kampuni yonna kuteeka mu nsimbi. Weke abasajja mwabagula sente nyingi naye balina omupiira mutono. Omuntu ng'omulese nga wa bbeeyi tasobola kukuswaza. Omuzannyi yenna gwoleseka dashboard omulaba. Olaba omusajja gwe bayita Kasemero. Bobo batadde mu kisaawe omanya nti ndeso mu Brazil owaddala. Era oyo omusajja gwoba olese mu kisaawe. Yoyo gwoba osuubira nti kyoba omuletedde kyekyo. Ekyo kimanye nti muli bajega. Ati tetubeera bajega. Okitegeera. Ate wandi yogedde kuba eno leero tugenda bakuba bukubi. Kati gwe abazannyi bosoba bagalagana n'abange. Abazannyi abalayisi bwe yagala okugeraganya ku bazannyi ab'ebbeeyi. Kati gwe muzannyi kyo wasana gwosobola okugeraganya kuwa mani. Mwa abasajja Bruno Fernandes. Mwe chance je muine eryeje mugulira bali fali baba wa win. Zipenalty mwefunira win. Olaba ne kusomero bakopera mugezi. Ono sirika n'okusirika. Ate sirika. Kati Chelsea abasajja abogeranga nawe oyogerwa Chelsea. Ebatusha nawe. Chichi. Kana okunta tonne kwasa. Kali mbonyize nnyo nawe. Next banga kiri empulese ne wetaya no taya. Atali nawe. Era already. Ane balusha nawe bitasi. Olina agamba tingenda kuduka. Nedda sebo. Nze nonzire eno. Ye wali emotoka je nagirese ku lugundi washing be. Nze nzire eno kati. Kicho otegeeza. Nje ni wali makanika gwengendo twali okuteeza kamera. Steve, tuvudde wuwo nga nkugambye ngenda kutwale wali emotoka then nkudropping ogenda okukanikira kamera. Ate omaze n'obikyusa. Ekikulu budde bwembala. Lwaki onneewala? No gayi sikwewala gayi yangambye ntuukire mu budde mu dakiika gakuba avaawo. Ate nsooke tugende ku washing bay. Ate tuve ku washing bay ate tugende tulabe n'ono gayi. Ebudde nawe time. Ne Steve, lwaki onneewala? Ati kwewala nti. Ennyumba ogaanyi ogiggula. Nenkigumiikiriza. Nkugaye tugende nkutwaleko emmotoka tugijali ku washing bay then nkutwaleko wogenda okanikira. Tukole tuti. Genda ku washing bay. Waliwo ne possibilities okusanga tebanana kumala kujoza. Ngera kajera nzirawo nga ndyoka ngamba nzireno kola boti. Genda olabe emmotoka baba bagimaze nze ngenda kulagirira Wendi ojja kunkubira essimu nkulagirire wa Wendi wa makanika. Tukwate obudde naawe. Steve, mbigamba byonna bina ninga akwesibako. Sikutegeera kuno ku kyalo ina kabawala balaba oyagala. Si aleka naawe. Nga toyagala bakulabe nga oli nange nga nkuswaza. Epatisha nawe omeze ntondo. Nandigambe nti oli myaka gy'entondo n'emyaka gy'ongimanyi. Naye maama ndaba entondo z'otandise okuleeta. Ebana Steve waabwe ndabyo okulungiwa nazza musango. Anange. Tewali kisinga kunnoma. Nti buli kimu kyonna kyonna nkikola okuva ku ntobo y'omutima gwange n'enkuwa ebyange byonna. Tukole tuti kati kankusuubize baby. Otuva okukimira kamera. Gayi wa kamera ne mulaba. Tugenda kubeera ffenna mpaka. Sina wala Wenda gasi na program ndala. Just ekinteese ku pressure kulaba ono gayi kyekyoka. Gayi ayinza okuba alina mukungu kuba essimu eri mu silent. Nawe n'obudde butononya nga tuli wano. Kandi kututte. Ekikulu annyonnyola gwe yakowa Patricia. Onnemye okutegeera. Ne Steve. Kiki? Obudde bwe tufinya nga tuli babiri ewo teri muntu bulijjo nsangawo sister okati weebuzaabuza. Olinanga agamba nti tumaze oba omwezi mulamba. Weeks zinyange mu babiri. Ezera nze mpulira nga ki nkwetaaga. Ano nde tuli ku ssomero tuli ku ssomero tuli ya mupiira. Omuntu alina ssente aba alina ssente ze bakugula ze ssente omuzannyiza abaasandira gwe omupiira gw'abaasamba. Kikyali ate ono kiki buzibu ki amumanyi muleke na omuntu kiki mama babu mama biki byayogera mama gwe musajja kiki gwe musajja mama babu oyogera nayo soso mugaba gana nayo laba ategeera omuntu atategeera atambula n'atuuka eno mama babu
Mabobu jani. Ngobuuza b'otamanyi. Mbuza besimanyi kati muleka bulesi. Utomulanga yetaga okumanya. Agenza okuva ngera ina jala gamuleka ite wage. Kale musize. Mabobu taliwo waneno taliwo. Taliwo tetumumanyi. Bwe gwani. Bobuuza nawe tomubuuza. Ekishoka tetumumanyi. Omumanyi. Ze simumanyi kati ngane mubuuza okuba simiko tomula byayogera. Ngobuuza b'otamanyi. Kati ze mukole kinange mulesa. Genda mabobu taliwo waneno. Amabyo gape kubitegera. Mabobu taliwo. Wenda kugamba musajja. Nekola kimazamchi. Simuina koze buzibuona. Simuina. Alishinga na damu muleke na sida kusiba bya matayo ya siru. Ndio matayo chuchu. Mama Bobu. Abada gachikolera chimu chisibiwa nze mbada baga muchijewo zimbale ina chikubaza Lwachi kwata mu. Bada nze chikubaza afude nga ina jalaga. nze mbada ina chikubaza Nagambye kisajja kireke oya. bada ga nchikolera chi we chizoro chira chimatinali chiringa chijiza Alako tabanyinga ko tabanyinga. Matinele so mugaga no tolika. Ayamani ngogera nnyo. Jesus oyo ga Jesus oyo Mwenda mpora. twale gasiya Nja kusasuza kireka gwankubye n'okumu. owaki nze kubye utomala jakubi Mami, niweze tuva njagala onteeko ngendeke wange. Okoleyo ki? Ninayo ebyokukola. Mati noyagala genda kukola mirimu gyo ng'ovudde wano. Kati nze se bondekera ani? Oyagala nzira awaka nzekka. Era nkubuuza bwe ngende wako oyagala nkoleyo ki? Mami owummulemu. Mpummulemu nga mpummula ki? Era nga lwaki mpummula bw'omu? Gw'ogenda kukola ki? Mami nange nina bye ngenda okukola. Mati ni tontabula. Tontabula saagala onyiise. Twatambudde babiri olunaku tulumaleko babiri ate kati oli mu kuwoza mbu simanya olugendo ndeka nga kiki ennyo ekikutwala bwe mba nasazeewo okutambula naawe nina kutambula naawe olunaku ne luziba nga ndi naawe ate siggwompa puroguramu zentambulirako ndeka munnange ndeka mugende ewaka mpummule bwe mpummula naawe olwala Nandi mami mbadde nkusaba busaabi. nedda ssebo nze ndudde okutambulako naye kati oyagala tuva wano ku kyemisana mbu nkwate ekkubo nzire ewaka nkoleyo ki tutambuleko tugendeko ewalala tugende tulye ku ice cream tusobola ogendako mu sinema ne tulaba ku firimu ndudde n'okugendako ku beach Siya. Gwe mami omulembe bwetyo osobola okuwuga ggwe. Mami onosobola okuwuga ddala. ne bwe mba sisobola kuwuga nsobola okutuula awo nendaba abaana bwe bawuga sinakindi neteekako ebigere byange mu mazzi nange nempulira ku buwoomi bw'amazzi naye nga ndi naawe Era kasita nkimala ndi wonze nate nsitina. Mboto bulijjo woto oyogera. Kale anyway. Before nga tunaba kugenda kati simbadde nteeso mpezi bisanyi zibadde nsuubiza emitwalo abiri ageeryani. Ebya sente byo byogera mangu. Kuba kimanyi nzikwata woyogerera nenzikwata nenzikuwa. Nawe nkugamba ku byange tobikkiriza. Nepatisha nawe kiki. Twale eri. Nsitulamu nange gawo situlamu ganda. Situlamu. Ngambye mwesitula na wachi Steve gwenzi konsitula. Nawe muganda one yagende eri. Kola boti sokolete sente baby. Sokonsitule. Nina kusitula tugenda kubeera ffe nanga kamera. In fact tugenda soka tu recording na feka tuyokubya ebifaananyi mu kamera yaffe. Okikakasi. Kankuwe. Nze byange tuyagala bikolako sikutegeera. Ano nnesigazako sente zo abozeze emmotoka obbasasula. Ajja balaba okisobola okuyita nawe kwetm nokola withdraw nokola kino ojjayo sente. Zitereke no bulungi tozisula nga oli waŋŋamba biri ebyagundi ebya kamera. Zoziwera nga teziwera. Teziwera nja kwongera. Kati era wenzijjako omutwalo gwa kaboda kuba jjukira ntwalidde obudde bebi ekyo kimanye nawe ngenda linnya boda era wenzijjako ettaano za boda era nabe gwakalubiza ensonga ge tugende wali washing bed kumpi eri eyo wali waggulu then male nku dropping ewogenda okanikira kamera. Anyway, it's fine. Ngenda kuweereza tofaayo. Thank you very much. You're welcome. Nawe tonyiga okimanyi onyiga olungiwa. Zena ndiwo. Okikakasa. Yes. Nejasika n'okukoka kaseera katono ne maama wena obiwambuya. Gwokalaba nkaseera katono kuba gobeera n'abantu abasinga.
Hawaliwa. Naye obera n'obuwala bwakuno onjolonga we n'omusayisaamu amaaso. Ne Steve Sega bagaba sisobola na kati gumwala nga class nkuteeka ku mwala akimaze. Anyway baby. Kati ngenda ku washing bay. Tegeye. Then ngenda kubuulira wendi omale ojo mpicking tubeere ffenna. Twanzi night. Steve. Nkukubire. Nkukubira. Tengo gambye sagenda. Tojjaako n'essimu kwa Steve ayingiramu ebyekiyaaye. Tojjaako essimu. Kale baby. Kati. Ngenda kwekuumira nga bulijjo bwe neekuuma. I love you. Gwe. Nnyo. Kale baby. Bye bye. Bye. Owanga batuma batulaba tuli. Wankutera tetwala kunta. Tuli mu kkubo. Oyikolera mu kkubo. Kikasujja tekikumanyira. Nze tebamanyira naawe obimanyi. Kale bye baby. Bye bye. Labayo. Ekituufu mami mbadde nkusaba. Mukyala wange mulwadde mbajja mutwalako mu ddwaliro. Alina ebimuno mumaaluma mu lubuto. Mulwadde. Ali lubuto. Simanyi n'ekiyinza okuba bwe kiri. Emane matini onyiiza. Ate nyiiza kimanyi. Kati otandika atya okunyumiza ebyo ebiboozi mbu simanyi omukazi mulwadde, simanyi oyagala genda kulaba, simanyi ali lubuto akola. Olwo nkutendebwa omwagala, osobola n'okumuwa embuto oba. Mami mpola tuli mu Isiro. Tewali mpola. Ogenza okulaba ng'olina kunnyumiza biboozi bya mbuto, olwo nnyumirwe nsanyuke nkuyozeyoze kiki. Mati niiza ondabanga ki? Oli mukyala ate oli mukama wange. Kati kikyonyumiza ebyo ebiboozi mbu simanyi omukazi, simanyi oyagenda mutwale mu ddwaliro mulabe oba simanyi ali lubuto. Mati ninkooye ejjoogo lyo, nkooye okumpisaamu amaaso, sebo nange ndi mukazi ate asobola okuzaala. Sebo gyeri emboozi ze ez'embuto zo kubanga omanyi okutikka embuto, sebo kati nange ozimbuulira manye bwe watikka mukazi w'embuto. Nze ninga kifaananyi gy'oli. Kale nyumirwa embuto zo ate munange nze nzaala. Kati sebo owulira oyagala kulaba ba mbuto zo. Genda mukulu ate mwe abamanyi okuzaala. Mpola ki? Bangizezzaako okuyita ewala n'ogaana. Kale kwe kusalawo mbigambire dda butereevu. Ate nze nkyazaala genda olabe ab'embuto. Mami sigambye nti ali lubuto. Naye matini kakutande ondeke wano tambule ogende. Manya n'omulimu guweddewo. Mami tongoba. Ate munnange ogenda kulaba ba mbuto. Oli ntwala mulwadde mu ddwaliro. Tebinkwatako. Ombuulira mbu simanya ki. Matini ddala onjagala oba oli mu kunzanyirako buzanyizi? Mami nkwagala. Nzize kulya mmere oli mu kummalako appetite kiki? Buzibu ki bw'olina? Ana mbaye nyina kubulya ebinso. Yogera emmere gy'onoolya. Mami bampe ekyennyanja ate nja kulya mutwe. Oliko ekikyamu ku bwongo? Ate kiki? Ku gaboozi g'onnyumiriza njijawo obuvumu obukugulira ekyennyanja. Kyokka bannange omaze n'okunnyiiza oyogera agagambo gamba gatampa ssanyu wadde nze appetite njijjawo ekugulira ekyennyanja bakuwekawo. Kale mpa ebyoyagadde. Naye munnange ndaba muyina ab'embuto, ogenda ab'embuto banaakuwa ebyennyanja. Akasatiro basatira